Bobby Wine avuddeyo. Bobby Wine yakera ku macha n'agamba nti agende e Kalangala. E Kalangala eyo nga bwe mulabye video ze baganda baffe ze batu nze zo video mbadde sizimanyi na kuzimanya. Naye njagala mu nembagamba nti e Kalangala mu video yange gye nakola nga 3 December nabagamba nti Kalangala waliyo weapon of mass destruction. Muddeyo mulabe video eyo gye nabagamba. E Kalangala waliyo weapon of mass destruction. So Bobi Wine we yagenda e Kalangala. Force gye baamuteekako yali yamanyi nnyo. Bwe baamala okukwata abaana abo. Engeri gye baabakwatamu mulabe abajasi be baabatwalira. Nga tomanyi ne Bobi Wine yali awo mujjukire be mulaba ka video yako. Ababuuza, who is your commander? Nga bonna bonna basirise. Who is your commander? Nga bonna basirise. Naye ekiri wansi awo mu ttaka ly'e Kalangala. Njagala muwulirize omwana ono message ze yampeereza. Ekiri e Kalangala mwe temukimanyi. Kandabe. Ninabo video kwendabye ku Kimbugwe. Ku Kimbugwe Life. Nina story gendabyeko. Bu video obo nembulaba ku page ya Fred Lumbuye. Obwe Kalangala. Naye inze nebukwatako nina ekintu kye nebuuza era maze ebbanga nga nkyebuuza. Nze mbeera ku mwalo gw'erambo. Gye mbeera gye mpangaalidde nga nkola. Naye nga navaayo kati essaawa zino ndi Abu Dhabi najja mu kiyumba kkola. Abo manye Uganda yaffe. Naye kojja omugezi bu video obwo bunkutteko nnyo we bunkwatiddeko wawano. Omwalo gw'erambo ogulaba ogwo batugamba omwalo ogwo guyina nnyinigwo. Neffe twakula tukimanyi buli kintu ekibeera mu ggwanga naddala ebintu ng'ebyo emyalo gibeera gya bannansi. Okitegeera kojja omugezi naye kikwewuunyisa okuba nga bakugamba nti omwalo guyina nnyinigwo era nnyinigwo ayitibwa Muhammudu. Naye nga Muhammudu oyo batugamba Muyindi. Batugamba maama taata we Munnayuganda. Maama we Muyindi. Maama we Muyindi kubabiri kuliko omu Omuyindi. Naye ng'omwalo kojja omugezi tebatukkiriza kuzimbako nnyumba ya bbulooka. Ennyumba zaffe zijja enkya n'eggulo. Bw'otuuka okuzimba, tuzimba nnyumba za mabaati. Bw'otuuka okuzimba, ennyumba y'ebbaati n'ogizimba n'eggwera mu bukadde bubiri kitundu. Just ozimba nnyumba ya bbaati, miti, mabaati, misumaali. Naye ng'ate tozimbye nnyumba ya buwangaazi, ojja gizimba wayitewo emyaka 3, ennyumba eyekke ebeere ng'esika ebbugumu nga tosobola gibeeramu, nga kikulumiriza okuddamu okusitula ennyumba eyo. Jjukira gali amabaati g'oba otaddeko oba togenda kugazaako gaba gakaddiye. Abo manyi embeera yaffe ye Uganda ebintu byonna baabicukula. Naye kojja omugezi waliwo omukyalo omu ennyumba nina okukozesa ebintu nga bigumu nnyo. Ennyumba yange esobole okukola ki? Esobole okuwangaala. Baamukkiriza ennyumba n'agizimba. Naye ennyumba buli lukya yeeyongera kukola ki? Eka. Jjukira musenyu. Baamugaana okukozesa ebintu eby'obuwangaazi. Baamukkiriza okuzimba tebaamugaana. Era waliwo n'omwami omulala naye yazimbako kalina era naye baamukola ekyo kyekimu. Naye kalina eri buli lukya yeeyongera oku buli mwaka eka. Eyali kalina ey'emyaliiro 2 kati toyinza nakumanya nti kalina. Okitegeera kojja omugezi. Naye
kati nabo bengezaako okugamba be bakkiriza balinamu ko kasente kiraga baagulirira babakkiriza okukola ki okusimba bbulooka kati ffe baamufuna nkolo osonda 12 ogenda kuzimba ebbaati ebbaati eryo lizimbye olisondedde emyaka 3 oyagala kuzimba nnyumba naye ng'ennyumba eyo gy'ozimba ennyumba eyo gy'ozimba si ya buwangaazi ate bujja kukya ku makya kiriko gyo kiraba ne twebuuza lwaki abannansi lwaki tuyisibwa mu mbeera kati nno ate kkojja ekirala kye mbadde nkulekeddeyo kati olaba bw'ogula kapoloti yako buli mwezi okasasula 12,500 oba 3,000 kasooka ku 2 ne kadda ku 2,500 kati simanyi oba obusuulu n'okulinnya bwalinnya kati nga bw'omanyi enfuna yaffe obusente obwo olaba ng'obutono naye bukugayaaza ne wawera omwaka nga tosasudde kati omanyi we bakukwasiza tebafaayo oba omaze emyaka 5 nga tosasula busuulu obwo gwamanyi kati bw'otuuka nti kati kansitule ekiyumba kyange kitudde nnyo kikaddiye omanyi kye bakola bwe balaba ng'oyiye matiriyo bakulinda n'oyiwa matiriyo ennyumba n'ogimenyawo n'ogimenyawo ng'ogenda kuzimba nga bajja nga batandika okkubala ne bakuba kole kakati bannange eyo information eva mu bantu abali ekalangala abali mu bizinge ebye Sese Islands ebizimbe ebyo mwannyinaze mu information gyatuwadde ekalangala tebakukkiriza kuzimba nnyumba ya matofaali tebakuyikkiriza kuzimba nnyumba egenda kumalawo ebbanga ddene kiki ekiri eyo Museveni kyakweka kaakati ekiri eyo Museveni kyakweka ndowooza mwakirabye mu vidiyo ya muganda wange Kikimbugwe bye yaleese ne kiri kye nasooka okubagamba ng'asatu nti ekalangala waliyo weapons of mass destruction ekalangala waliyo weapons of mass destruction nga bwe mwalabye ebintu mu vidiyo nga bwe byabadde bitambula okitegeera kaakati okweyongera maaso tujja kuwulira abantu abamu ababadde batuwa ku information kubanga twagala tugattegatte twagala okwebuuza Amerika eno bukyanga ebaawo kubanga tubadde twebuuza mbu eryato liririmu kati geeyongeddeko amaato 3 ate bwe mulaba bakomanda baazo baago gakugamba nti tuzze oku strengthening security y'omu East Africa kati gwe munnayuganda security analyst va ku bano baalw'omushana abeesiriwaza gwe munnayuganda alowooza weebuuza kiki ekigenda mu maaso twokuripootingidde ekalangala nti waliyo zi bankers tukuripootingidde ekalangala nti aba North Korea bakolerayo uranium minerayo gye bayita uranium eyo kyova olaba nga yabasobako katono nnyo neyiika mu Lake Victoria neyiika mu nnyanja Nalubaale ebyennyanja byavaayo bifudde Museveni yakwata abantu bonna n'agamba nti bavuba balina envuba embi gye bakola ki gye bavubamu bonna abantu abeetoolodde Lake Victoria bonna basirikale kati